Kumpi buli mwaka ekitundu kino ekyekalamoja kitera okufuna ekyeeya ekyamaanyi olw'embeera y'obudde etabasobozesa kulima mmere ebamala. N'omwaka guno abantu abali mu 28 be bagambibwa okuba nti bakafa enjala n'abalala bangi bali bubi. We twagenderako e Karamoja ssabbiiti bbiri eziyise, abaayo baatulaga amalaalo g'abafudde enjala so nga n'abantu abalala twasanga bali bubi. Ekisinza okweraliikiriza omwaka guno tyate n'amagombolola agabadde yaddeyaddeko emyaka egiyise nga Moroto kuluno gakoseddwa. Kyokka abakulu mu kitongole ky'ensi yonna ekigabi ky'emmere ki WFP bagamba nti essaawa yonna bakutandika okugabira ebitundu ebisinza okukosebwa emmere okutuuka omwaka we gunaggwerako. We will try and raise further funding to target those particularly affected. We don't see that the situation is common throughout Karamoja. Some areas are doing better than others, but certainly there are some areas that are experiencing severe food insecurity at the moment, and the World Food Programme will support as required. What? Minister w'ebigo bitalaze Musa Ekiweru agamba ensonga eno wakujanjulira olukiiko lwa baminisita okusobola okugisosowaza okusinga ebirala byonna. We are also going to present our appeal to colleagues in cabinet about the hunger situation that has engulfed many parts, but particularly which is more devastating in the Karamoja sub-region. Byogeddwa ku mukolo WFP bw'ebadde etongoza oluguudo mu kitundu ekye Orungo mu disitulikiti ya Amuria okusobola okuyamba abalimi erudda eyo okutambuza ebirime byabwe.